Wata mama wange, wata mama wange. 2018 omwezi ogw'omukaaga nange ennaku z'omwezi 22. Obulumi bw'okufiirwa maama kizibu nnyo okubu-imagininga wabula musajja mukulu ayitibwa The Chosen One wali ku TikTok wabula ate ekituufu musumba ajjudde emirimu era nga alina n'abantu basabye si be bano abasumba aba Pentagon wabula ono be bamu ku basumba eggwanga be lirinawo abatuufu. Agamba nti mu 2018 omwaka ogwo gujja kubeera gwa kizikiza mu bulamu bwe mpaka gye buzibira nti olw'ensonga nti omu abaali close ku maama we ate nga yalina amulinako oluganda yasooka okubanga ajjawo maama we wabula ebyali bitya omukyala ono kati gwe ng'olina muganda wo ng'olina omuntu gwe weesiga ennyo nga amanyi buli kimu ekyo era nga n'ebimu ku byobugagga by'okoze abirina eno vidiyo nkulu nnyo. Wata mama wange ate ne weefuula ali close gyendi mwana wata mama wange yakwesiga naye wamutta wamusasuza bukyayi omwezi ogw'omukaaga nange ennaku z'omwezi 22. Wata mama wange nali muto wata mama wange wamutta nolowooza tetukutegeere myaka 7 down the road kati nkuze njagala kikutegeeza wata mama wange mami bwafa emyezi egyasooka nga mulota nnyo nga ŋŋamba mwana wange banzise banaŋŋamba anzise kakati omulundi ogwasembayo nga ŋŋamba yanzise nakigambako jjajja n'agamba nti naye akiroota era abasinga abajjukira ogw'omwaka jjajja yagamba nnyo nti bassa omwana wange kuba we nange we nakimugamba n'abigatta n'agamba nedda omwana wange bamusse era abajjukira jjajja yali agambanga nnyo nti basse omwana wange. Kakati 7 years down the road nakutegedde tulowooza nti osokyasobola okwekweka ebintu byo nakutegedde. Don't think you can hide. You can no longer hide. Nagenze w'omusawo yakola ku mami gye basookera mami naye kennyini ku ddwaliro gye basookeza mami abasawo baŋŋambye nti teyali nakyo death. Wata mama wange tokyalinawe weekweka njagala nfuna olunaku nkutunuleko nkikugambe mu maaso nti wata mama wange wata mama wange obukakafu bwonna kati tubulina. Omwami oyo asaana enoka ebyaddala musumba era nga agamba nti maama we yattibwa mu ngeri etaategerekeka wabula ate omuntu eyamutta yamuli close. Agamba nti maama yamuloosanga ali mu mwaka ogwo 2018 nga yakattibwa. Njagala owulirize bulungi nnyo era ne jjajja kyekimu naye n'akola ki n'aloosebwa nnyina ng'agamba nti baamutta. Omuntu oyo eyamutta eyatta nnyina yatwala n'ebimu ku bintu bye olw'ensonga nti ye yekka eyali abimanyi era yali amanyi obuvo bwabyo n'obuddo bwabyo. Njagala owulize emboozi eno ekwasa ennaku wabula mulimu ekyokuyiga. Bampita hanzi sooka olayikinge esoboge na viral ensonga information erimu nkulu nnyo nnyini ddala. Sifaayo ku mataka gatwalibwa ebyo kati ebyo bigenda kulwanibwa obwabyo but your case ngenda gikola saganyanga yo nti wata mama wange nze njagala nkutunuleko we bati nkugambe wata mama wange kansubira oli musanyufu njagala video kutukeko eno wata mama wange kati ndi musajja mukulu nsobola kikugamba nti wata mama wange wamutta ate kasita omusawo yankakasiza nti teyali nakyo death kati gwe tolina ky'oŋŋamba kubanga webaga omusawo ng'ayi yantegeezeza nti yagazako kuwa abafamire amagezi n'abalala abasooka waawo bakole postmortem ng'abawa amagezi mugende mukole postmortem naye olw'okuba nti abaaliwo abalala baali batya nga balina ensisi simanyi bawoza mami bagenda kumusalaasala biki postmortem ne bagana amagezi g'omusawo ge yakola ki ge yabawa naye wata mama wange ate kati nkumanyi
ngenda kunoonya nkikugambe maaso ku maaso nti watta maama wange. Wamutta. Kansubire oli musanyufu. Kansubire ogenda kuwangaala nnyo. Gwe lowooza ogenda wangaala nnyo. Bwakya ku nkya n'osiima onfuule mulekwa nga ndi mwana muto. Wasalawo onfuule mulekwa. Wasalawo otwale maama wange ku myaka emito. Wasalawo omutte mu butemu ennyo ku myaka emito. Naye kansubira oli musanyufu. Na video njikoze kutegeeza nti nkumanyi. Badde seetaga gikola kuba tewali wa family ebyo nalina gwe nkyebuuzizaako, naye njagadde nkutegeeze watta maama wange. Njagala ogirabe kuba naawe njagala ogirabe. Ngenda gikusindikira njagala ogirabe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdul omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako. Jangu kusomere ku dduwa. Okuva edda n'edda edduwa zaabaawo, edduwa zisomibwa, omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo naawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani. Allah ajja kukusaasira, ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 075 2 44 751 ne ku WhatsApp kwendi. Mpereza obubaka sobole okukuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okijjukire nti watta maama wange bye wali olowooza nti sibimanye nabitegeera. Omukwano gwo ogw'ekisiru, buli kimu, buli kintu kyali kya kisiru, buli kintu kyali kya bulimba. Watta maama wange. Mami wamulimba n'omutuga n'omutta mu ngeri na gye wamuttamu, gye wasiima okumuttamu, gye walaba nti gy'asaanidde okufaamu. Your payback time is coming. Kati ogenda bisasulira. Ogenda kubisasulira. Katuve mu nnaku enkulu, ngenda kunoonyaako tutuule wansi nkugambe nti watta maama wange. Kikugambe face to face nga sikwekwekeredde. Kuba gwe walaba nti nali nsaanye kubeera mulekwa. Kana katambi ngenda kawanika buli wamu. Naawe gwe kennyini okalabe. Okimanye nti nkumanyi nti watta maama.